Kakati kasooka tukubeyo kamu kavudde mu 4 Silver Stars Film Production. Wali oba baseeko ne bakulumba n'amagambiya Matovu atwebba. Naye tugenda kumusisa, tagenda kuddamu. Bano bagenda kumusirisa. Baba bana bakona akabanga wano. Mbu tagenda kuddamu kwogera. Kinayu. Bano tebaagala. Tebalina laavu. Mbuuza kuseka. Abajayi bakuwagalira akambe ng'olaba ŋŋondo. Tosibwa abazanyi bo nga Zawedi Rashida, Nsamba Bashila, mwana muwala Fifi nakawuzeemu Busuula Ludigo yakuta ekifaananyi. Kano kagenda kuba kasangibwa mu matundiro ga firimu wonna mu ggwanga, ate nga munange njabaire okubeera nga okanoonya, genda ku library, genda ku dduuka erirunda firimu wonna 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 wonna, ojja kubeera ng'osobola okulaba kasineema kano Ekyama kya Family 2021. Bannayuganda baze n'omutindo nkuba mpya. King VJ nze nkuweereza, nkugambye kano kajjudde ensasage ya buli kika. Wali olabye ku musezi bano tebazikiza. Bannange bayiga misana, bayiga misana bannange. Gwe gusemba wangi Kinayu mu matundiro ga sinema wonna ogenda kuba osobola okwekanya ka sinema kano.